Mama wa Kyagulanyi yafa, ne taata we yafa. Mukama bawummuze mirembe, abasonyiwe byonna ebyabasobako. Ne mama ne taata mwatukola bubi. Bobi Wine bamusudde mu kye bayita ambush, mugenda kumbusa ambush ki mu maaso aho genda kubanga aho bitegeera Alien Skin kye bali baagala n'abaana ba Plau wa Pirau ya Muhoozi finally bafunye kye bali baagala Bobi Wine akole aho wenyini nyini njagala olusoko olulize kano Alien Skin kagenda kubanga ata olunaku olw'enkya malehe nkomebo ne Bobi Wine. Njagala tutandikire muwulidde lyrics he bulungi ataka wulidde nkusaba haddayo owulirize Alien Skin agambye mu lyrics yawo mbuno eyakula yegomba Mandela kati ye yadda mu bisiaga yani gwawa ategezezaawo His Excellency Robert Kyagulanyi Rwachi akikoze oba Rwachi akoze remix y'oluyimba kozi oluyimba formally lwali lutegeza Eddie Kenzo mugenda kumbuza bibuzo bingi naye byongenda bikuli baletera ku video yincha making sure you subscribing so that latest updates obulengo zifuna muda tena bakumpele kano ka video ka like kampele ka like kabinga kasutambula ku speed ya bagulu nyo etukira bonna banjagade kumanya kweno information na dalaba na national unity platform ba food soldiers wa muhona bana ba fangon forest cause kana timuna kategera wabula ke katufu wakatambula kale katuyongere yo na maulidi gafe agalira owe nyini nyini wenda andise Alien Skin olna ku olalero babu wen yevude na kula tweeting agamatino Alien Skin ne banne bya kutye kya kutye Alien Skin wabula yatade kifananya nyenge kifananya muri mu Alien Skin bulijo shiriche mbaga matino balinze Bobi Wine aveyo ayogere ku kintu kyonna oba apostinge kintu kyonna ekikwatagana ku Alien Skin batandike okwomosa bwo basinga mugenda kungamba bamusabulide wa videos izo nanzirina mu masa wa Bobi Wine bamusabula ngabaga matino rwachi yeyingiza mu bintu byatamanyi Alien Skin yetali mu byabufuzi na wayamba lab combat kati Bobi Wine nababuza na bagamba tino bawana be ba CBM ongoli akola ki ngoli omusajja ateira wa designer wa National Unity Platform gwe kute yenga wadi yalita jamba de rachi bamusiba home comment section jagala kumanya ideas omuloza Uganda egenze nyo kusaide mu tino aba obeiranga olimu government okolacho yagala cause Alien Skin wetogera sawa zino alimu government no doubt mulabiye kunga performinga ku bivulu bya His Excellency Muhoozi mulabiye kunga performinga ku His Excellency ni yoweli kaguta Museveni bivulu bya warelizi za akolachi na kuzinendo sikenda kubanga ambigenda munyo mu details wabula nyongere kujukiza subscribing katika jam personalize ukateke all au wenyini nyino nyuga ino kujukiza haji miti walinyo kulo mbile dua go inango leo inebizi mnjagalo lizizi no video nobo agenda liza ombuli ya feedback yo comment section. Mama wa Kyagulanyi yafa ne taata we yafa mukama bawummuze mirembe abasonyiwe byonna ebyabasobako ne mama ne taata mwatukola bubi mukama bajja mbulambu ensenu nga temutubulidde mwana ono yalyanga biki mikwano gye yabeeranga waati tuleme bisembeza baana baffe omusajja alina omutima omubi omusajja alina omutima ogwefuuta omusajja wankwe n'olaba ebintu ebimulira okubanga atuko biwogerako nga wallahi temuwulinga n'omwana wa pifa olaba nga tatayinza kiwabudde ye byataddeko essira Alien Skin n'agamba abasajja abo tebali kwagala tebagenda kwagala tolibera mulungi gye bali wasunga nti ensi yazibukanya amaaso mu kujjako nkiddamu abasajja buli muntu yenna ali close ne Kyagulanyi va kuba n'abaana bawagira omuntu ali close mu mayenti ye ne Kyagulanyi bali bwe bati taswa bera kyaliwo bro wakola kyamaanyi okujja abaana Uganda ekifu ku maaso ekintu ekyo omuntu yali akikola yali omu big size bebe cool naye nga kizito nga alwana nakyo kuba yali atya omu yalwana nakyo okiraga ensi naye ngaolwedde erinnya lye akasajja kaali kaalituulako dda nga kamwogereta buli kibi ky'omanyi kati nga n'abantu babuzaabuzibwa teyamanya gye oliva kwongera ku maanyi ga big size mwana kimu okitegeera teyamanya gye oliva kwongera ku maanyi ga big size kubanga nga muli kimu akasajja mukakubye ku ttaka akasajja ensi ekategedde akasajja keyambudde bikakola kati biswaza tekakyaswala kaswaza buswaza lwansonga nti ensi emaze otegera amazima nti otabangako mukulembeze talibeera ku mutima gwalina
omuntu yenna alibwa omukulembeze oba alibwa omuntu w'abantu bamulabira ku bikolwa bye, naye akasajja buli kimu kikamalamu n'ebitaliimu bikamalamu. Alien skin akaseera kolimu sikanga kuba nti munnayuganda swakitegeera. Oli mu kaseera akazibu, oli mu bantu b'otategeera, naye ng'olina kusaba nnyo Katonda nakukozesa magezi go mazaale, va kugana amasome, wagula amazaale ag'omu mutwe okuyita mu mbeera gy'olimu. Omuntu asobola okukula n'alaba nga ggwe omusanyufu era alina essanyu nnyo, naye alien skin ayita mu kusoomoozebwa lwa nsonga nti bintu bingi bye tutasobola kumanya ffe ebyafeesinga. Nze Job Bless Billioni. Soduku mamu tuba tuli awo mugambe nga tuliwa eyo jenzungira 201 201 soke mukungane ba mada ba DM okendu bawo nga lwaki Katamba taleta ekibaluwa kibakuntumye Evelyn yawandika nga agamba alien skin ya mukubye Katamba nga agamba Uganda police mwebase are you not seeing this nengamba Katamba azukuse Katamba avuddeyo n'agamba Uganda police muli bali bangwe lwaki Evelyn yalopa mbono alien skin ya mukubye ne mutabako kye mukola n'engamba Katamba azukuse mujjukira bulungi Katamba yajja ne receipt ng'eraga nti nno bamuutudde ng'agamba yagala bwenkanyi oba byaggwera weekyo kaakati avuddeyo bulambalala Katamba yennyini MC Cuts Nagamba, era, ningamba, chimengone ya kafe gegundi, Sudani. Nengamba Katamba lukuma mugambe anti ye. Udhu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti, omusomi we kitabu, era omusomi we dua. Nkosa choto chino, choto chino kipa kita gombolola. Lwa alire ku choto kuno, kunyambi la bantu bangi. Buli muntu ye nali nekizibu che, ujja ku choto kino, nosula wakabani, na yungu sabida. Buli ya inekizibu na dalamu abali ya ulaya, nompeleza amanya. Nenga sula mu choto chino, nengu sembele dua, nengu jake vizibu na ibabiko sumbi. Wale meredua milimuchi, dalamu abali ya ulaya, abali munsimu na mu Uganda, abali medua kufuna visa. Abana adamu nkozi sankofu ku choto kuno namalo kusindika nkofu yo negende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa hajimiti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti ngamba nyimidolo alero ngukumasira abana adamu bompereze biwandiko bina byo bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sange bakunamba 0752 87 15 15